okyatukoze bulungi nnyo mukwano gwange wewe waddeyo n'okkiriza okulaba nti otambula wamu n'olutimbe olwa KSO amakya malungi nga kwagaliza nnyo naddala bw'otuuse okubanga weewaayo n'okkiriza okubanga otambula nange reka tumale okugendako mu ggwanga lya Ukraine eno nekitutwalayo twagala okubanga tusinkana kamanda top kamanda avuddeyo n'atuuka okubanga seba atunnyonnyola ekiri mu ddwaniro atuuse okukkiriza n'aleeta ne takibiira bw'amaze takibiira n'aleeta ne shahada omusajja agambye nti allahu akibar ekiri wano kikambwe eye takibiira n'agamba nti ashhadu an la ilaha illallah embeera eno terabwangako eyaleese shahada agambye nti ashhadu an la ilaha illallah omanyi abasajja okusinziira ku ddwaniro nga bwe lifaanana buli omu kati aliraba bulala bangi balabira ddala olutalo nga luganye olutalo lukonye olutalo lukambuwadde kati kwe kusinkana musajja mukulu amanyiddwa nga sirisike ye kamanda ye muduumizi w'amajja g'eggwanga erya Ukraine bamuyita Oleksandr Sirisike ye generaali okumwekubako okubaako kyannyonnyola ensi naddala ku lutalo engeri gy'agenda maaso n'okubanga alulabamu avuddeyo n'agamba nti ekyamazima ebintu bibi the situation remains challenging in eastern Ukraine fighting continues on all fronts ebitundu ebyobuvanja obwa Ukraine mbirigo mitawana mirere embeera eyongedde okubanga etusomozanya eyongedde okubanga ekalubakaluba muko okulwana faini kukyatambulira kukyagenda mu maaso mu bitundu bingi naye nga embeera yo eyongedde okubanga bwetyo ekalubakaluba muko ono ayongedde okubanga akkaatiriza nti waliwo obwetaavu obwannamaddala to bolster defenses against occupying forces and maintain positions amid relentless Russian assaults nti bw'otunuulira ennumba omusajja omu Russia zagenda maaso n'okubanga atukolako otuuka okubanga otusaasira nti obwetaavu bwe buli ddala obwogezaako okubanga lwakiri tufuna engeri y'okukuumamu amatwale gaffe n'okkakasa nga tetuganya musajja mu Russia okubaako ekitundu kyonna kyaddamu okutuwambako naye omulimu guno si mwangu n'akamu n'akettondo omulimu guno si mwangu olw'ensonga omusajja atulumba relentlessly nti tawa budde bwonna bwakuwummula bw'atuuka okusalawo okubanga bw'ati alumba alumba naawe n'otuuka okuwulira ng'olutalo ekyamazima lukukeeta ono commander in chief of the armed forces of Ukraine Oleksandr Sirisike y'atuuse okubanga bw'atyo alambula akuzimu ku brigades ze ezirwanira mu bitundu eby'e Kharkiv atuuseko mu bitundu ebirinaanye eddwaniro e Kharkiv n'agendako mu kitundu ekyetoolwe Tseke n'atuuka okubanga bw'ati akubaganya ku birowoozo ne bakomanda b'eggye ly'eggwanga lya Ukraine lwakiri ebiri mu bitundu ebyo era bano bakomandas batuuse okubanga bamubuulira alaali nti mukama waffe ekintu si kyangu ekintu entambula gyekitambulamu ekintu kyetukaluubiriddemuko Oleksandr ng'aduumira amagye aga Ukraine abasuubiza nti buli kyonna ekyetaagisa mu budde buno bagenda kulwana nnyo okulaba nga lwakiri bakituusa eri mu nsiitaano y'abakirimaanye baleme kubanga bajula okusira komanda ow'amagye gano ag'eggwanga lya Ukraine agamba Russian forces continue to focus their efforts on the Pokrovsk front ekitundu eky'abasajja bano bongedde okubanga lwakiri akwagamba bakimanja nnyo Pokrovsk oyo bamwetaaga nnyo n'olunaku olwajja akawungezi twamulabye ng'abasajja ebitundu ebirinanye Pokrovsk bagezaako okubiwamba kimu ku kimu kimu ku kimu kati bwewulira ne Commander Sirisky nga kyekitundu kyayogerako n'agamba nti bano abayaye badeploying their most experienced assault units ebibinja ebitendeka obulungi ddala ebimanyi ekyokkola ekyo kikulaga nti omusajja omu Russia atannaba kubanga bw'ati apondoka the invaders are attempting to break through the defense lines towards Zelane Novogorodivka and Pokrovsk eyo gye balaba omusajja omu Russia anti gwe bayita omudduuyi omulabe enemy eyo gy'ayongedde kati okwagala okubanga bw'atyo ssebo atulumbagana atuuke n'okubanga ayuzayuza defense lines zaffe naye nga kwo okulwanagana kunene kuzito nnyo mu bitundu gamba nga ebikupiansiki ebitundu gamba nga pishi kyane sitelemalkivuka makivu
bavubuka awamu n'ebitundu ebirala. Kamanda Siriske yagamba nti amagye gaffe gakola ekisoboka kyonna okulaba nti galwanyisa omulabu ono baleme kubanga bamuwa chansi yonna ey'okutuuka okubaka ekitundu ekirala kyonna bwato kyatwala naye ebintu bigaana buganyi nga tebinnagaana. Kansooke nkutegeeze Haji Haruna, omuyite Sheikh Haruna Kabejja mu kutusomera ku ddunga akozesa nno mateeka ga busiraamu gagoberera. N'amanya nti ekitabo kyange Qur'ani kiruwa, n'amanya nti ruku yono tumukoze tutya okulaba nga tutaasa abantu shayatwini ezibadde zibatawaanya amajinni agabadde gabasuza ku butaakye. Ebyo ebikulumbagana n'ebiwamba omubiri gwo omusajja akugamba nti byonna bigenda kutuuka okubanga bivaawo. Wali obaddekawo n'owulira mu mugongo nga waliwo ekintu ekikunyigiriza, n'owulira ekisambi nga kikankana, n'owulira nga omutwe gulinga ekigwambukako, manya nti ogenda kuwambibwa mukwano gwange amasitaani. N'olwekyo onajja kuyamba. Waliwo ebirwadde bingi naye nga biva olumu ku malogo obujinijini obwo butugwiragwira. Ono njagala nkutegeeze nti bwakwata obwo afuuwa bufuufu va ku muddu wa mungu, kitegedde atumwekwateko. Embeera eyo nzibu kubanga etuuka okubanga ekyankalanya emirimu gyaffe, ekyankalanya amaka gaffe. Ogenda okulaba munno omutunuulira nga mulabe, munno omulaba nga zitti ogamba nkukooye nvira kikazi gwe musajja gwe nnakowa wadda, naye ng'ekibatembye ku mitwe nga kirala nnyo. Kale nno kye nkugamba nti weekwate ku musajja mukulu Haji Haruna, agenda kubanga bwatyo mungu amuyisizaako okulaba nti obulamu bwaffe busobola okubanga bukyuka. Nyali jjinja ojja musanga mukwano gwange Buluma Juwaliri Eidinda, naye ajja kubanga akulaga kye bayita mukwano gwange dduwa ebeetya ssebo. Naye ayina n'emiti, waliwo n'emiti emisoga mbadde sigimanya, agikozesa awo ssebo mu dduwa zaawo, n'olyokundabira kye bayita obulamu bwe bukyuka. So the situation is challenging on the Seversky front. Waliwo ogutundu gwe bayita Seversky, eyo nayo komanda atubuliddeko nti ebintu si birungi nga bw'oyinza okubanga olowooza. Amajiga nag'eggwanga lya Russia, they are actively using artillery and conducting assaults, asonga bagezaako okwagala okubanga batunyigiriza, bagezaako okwagala okubanga ba breaking through. Wabula ku ddakiika eno kamanda Siriski Alexandra atugamba waliwo okulwana kakuuse, fierce battles okuli mu kitundu ekirinanyi kya Sivuyari. Era nga eno mu Russia nayo akanudde ebiso bye, agezaako okwagala okulaba nti kya Sivuyari atuuka nayo kubanga bwatyo amuwamba. Wabula amagye gaffe twagala okugeebaza nti gabadde gakyayongedde okuba nti gayiwawo omubiri okulemesa omulabe obutamala gatwala bitundu ebyenkizo. Gamba nga kya Sivuyari kubanga twamulaba kya Sivuyari kitundu ekyenkizo ennyo eri amajaga eggwanga lya Ukraine, anti kituukirwamu supplies ne ziri okazibu n'ebitundu ebirala ewali amajaga eggwanga erya Ukraine. Kati senga batuuka okubanga batuwambako kya Sivuyari, ebintu ate bijja kwongera okubanga bikaluba nnyo. Kamanda watuukidde tugamba ebigambo bino nga ne Pulezidenti Volodymyr Zelensky abadde yakamala okubanga avaayo n'agamba nti amajaga eggwanga lya Russia gatuli bize. Emabega kaawo gagezaako okutuwambako ekitundu ekyekalikivu ne tugalemesa, naye kati obwanga batandise okubanga botunuliza ebitundu ebirinanye kalikivu nga kandibeera akakodyo okwagala okusooka okubanga bamenyamenya n'okuwamba ebitundu ebyetolodde kalikivu, oluvannyuma naye balyoke batuuka okubanga bamukyukira. Zelensky wasinzidde okubanga asaba amawanga buli yenna alina kye yali osuubiza ensi yange, puliza akadde ke kano kikwate okimpe tusobole okubanga tuwona olubabwo. Lwaki tonzikiriza n'ensooka ne nkusiibulira wano? Gwe ate nakwetungako pakadde, Mukama Katonda ababeere.